Kukuli sayo na temu kuhumu lako. Webali kubelanga onyumiru wate Bukedde TV. Nola programu za fe. Emu kwemu. Nova kuchikumi kuchina cho. Noyunga mukolero. Wana chokola cha mlembe nyo. Abucha zesema kula gemanya gange. Tukenze mitunu cha fecho kubileche kukolero. Mitunu cha fecho sose. Walabie ama chupa ngeri jifuka mechupa. Speedy kwe chukira. Blow wajirabie. Okoze buwa kwa machupa na ulichimu. Mchunu cha fe, ate chino, ogena kulaba, paka echupa angie sani kilwa. Okakasada la anti echupa teri nabulabi, soda tayi nabulabi, abela wa mutindo, abela mulunji nyo, okubela ngo kolachi. Ngo kanywa kubu nai, katuwe ongelo nchunu cha fe chine choko bili, oli mukoliro. Soda tanaba kuteke wa mchenja galo okubela nga kakasa. Mudachi kazi no, nino okubela angenda, wenda ba tanke munda ako buffer tank, endala andaba deaeration tank, bakolachi, mutanke yo, memuli carbon dioxide. Carbon dioxide, atekebwa mu soda kumu preservinga soda abirenga tayononeka kamalo kuberanga ntambulanda bo mukugwali kuchuma echo yate ejijaji kolatia oli Bukedde TV kamanyanze egesa Emmanuel Bukulu Emmanuel njago nyonyole enkola jokola mu emiri mu joanino kati ekifo cho imiride mu sawazi eyo no tambude yo machupa na ye ekifo che nyimiride mu che kisinga omugaso mu kampuni yenu rwachi ngamba nti cha mugaso wano we wava che bayita soda gwe munyu era nga bwolaba kifo kiyonjo era tosobola kugamba nti oba omuntu akwata mu soda era nga bwolaba tanka zino che wali osobola gamba nti kankwateyo mu liquid eri ebekoze eki ebekoleddwa kati nga tanka ziri bozirabye mwe mubera syrup syrup kitegeza nti soda atali mu mazzi abera mu amazzi matonenga eba syrup lwansonga eba solid nga si ya mazi si solid ochitegera ndozo ja ku Uganda silumanyi bulungi ndozo nchijeyo bulungi kati sira kweri bwejja bwetu ukawanu egenda mwako katanka akatono kati ziri syrup tank syrup bwebe vuddeyo oyo soda atanegatibwa mu mazi ajabulu ejja straight mu katanka akatono kabera mu syrup nga tena mixing bwachi mazi kati nga bwola mashini eyo pampu zizo pampu ezo ne tujano ku deaeration tank yebera mu mazzi agayo yote dwo bulungi obage wandinyo denga mineral water tegali mu kachafu kona era gali carbonated bulungi kati carbon dioxide gwemba demo ogerako ya inate java najja nayingira mashini eno gwe obutala bwola ba akatala ku beka kale kitegeza carbon dioxide abatalimu kati wajja mashini eno yenyini ndoza computer eno mujirava computer yekugamba nti amazzi checho syrup checho kati ne mixinga kwe kugenda mu buffer tank buffer tank kitegeza tank yerimu soda ali ready okunywebwa era bwavaawo nalika sukari mwe karibu lonji bulikamu bulikimwe mwe kiri carbon dioxide ku standard yeyo era mashini eno computer kugamba nti checho naliyoka atambula na ingira filling machine. Chetuchi alikolo na kwero, checho kunye cha soda. Kumikolo jona mnyo waka soda, uliumwa ya gara ka soda. Neba za nyawa na abatawa tuda waka, ka soda leoke na tambuli. Demu ya dinangi sinda kanyo wako. Nengo li mprogramu ya pia kolilo. Mu filling machine chupa, bwebate nagenda mu soda. Esoka kuoze bwa. Ndoza rinzo jirava. Rinze ye chupa, waliwo sensor. E chupa we very machine. Tetumanyo wewe dugara, wabate tekolachi. Tedugara. Chitegeza ino kuita maziga pressure. Jetu ita rinza. Bwetuka wali. Sensa ne sensinga wali. Nti amaziga ino kolachi. Echupe ja amaziga gozemu. Bwetuka wali. Nebajoza. Neri okegenda wali. Nebajipika mu gas. Kubane mu filling machine. Kubera ko gas. Gas pressure. Era mito andozo jirava. Au gas wa maro genda mu. Chitu wala just microseconds. Gas agenda microsecond ne soda nakola ki nayikamu kitegeza nti wano kiba kivuddeyo nga ki nga kirungi okay. Tetujja kugamba nti tubatuusaako ekyokunywa ekitali ku standard eno mashini ya eri standard amazzi nebugakendeera muno yejjako bwejja gas carbon dioxide nebwakendeera yo yejjako bweki bwejja kitegeza wali ebe eno kutuusaako ekintu nga kiri standard okunywa bana Uganda webale nnyo webali ejjala.
How is Fizzy? Fizzy is good. Fizzy is good. Good. Okay, what are you doing now here? Here, inspection, low level, high level, and remove, and coding, date coding, expiry coding, missing, I remove bottle. Okay, Nigamba, Olikubukedde TV. Wamulayo mwami agambye, how are you, Sebo? Omulimu gwakola wano, annyonnyodde n'agamba nti, alaba date, ba recording anti eno date, sodo na inakugwako date wet, n'alaba nti kano akacupa kajjudde nnyo, ne bakajjamu, n'ofuna soda gw'olina okufuna ow'ekigero, bw'abanga era ali wansi, n'agamba, ono wa wansi tetujja kubba kasitoma waffe, akonako ne bakajjamu ne bateeka wabbali, gwe mulimu gwakola wano w'olabe wennyini nnyini. N'okulaba nti nno, buli kimu kiri bulungi nnyo n'ofuna akacupako nga ka mulembe gwe mulimu gwakola. Thank you, Sebo. Nga bw'olabye soda eri yonna gy'ava nti nno ayita mu mitendera gyonna gyonna n'okumupaakinga n'okujja okugenda okufiringa ecupa nejja. Kati waliwo era omutuuka okumupaakinga n'abeera nti nno ziri cupa 12 naye nga ziri wamu. Kati era kino ekyuma kyekipaakinga ne kibifiringa era still si bantu wabula ekyo ekyuma kigikwata wamu lumu ne kizipaakinga ecupa 12 oba ecupa 24 okusinziira ki kye tugenda okutwala mu katale. Era nga bw'olabye ekyuma kino kiriko akaveera waggulu n'akaveera wansi. Akaveera ako ecupa bwe zigendamu ziyina engeri gye zikarwapingamu ne kiyingira mu kyuma ne kikwokera kuli mu cupa ne kikola ekituyita kati. Okujja konga ate oyagala nkulage kitali kolero lya soda. Ndiyo maze okubeera nga ndyetoolola, natandikira ddala ku mutendera ogusooka ne nkulaga nga amacupa nga balongoosa ebyuma. Ebyuma bino bisaabisingibwa kye ntegeezeddwako ne babirongoosa ne byozebwa butonga tebinnaba kuddamu kukola. Amacupa nga bwe gafuuka amacupa n'olaba n'olaba bitanka soda mwayita n'olaba engeri gye bampaakinga paka ku kyuma kino kye ndabye kye kisiba soda. Ku mikono gyange abatana nnyo mirimu oyinza okwebuuza ebyemirimu biri bitya ndowooza nti processes singa oba emitendera egisinga byuma bye bikola tekinologi yeefuza eggwanga lyaffe paka kusiba kwennyini nnyini okwanibadde ekolebwa emikono kyuma ki kino kye kisiba kiba kitegeeza emirimu gyo giba gyeyongedde okubeera nga gikola ki nga gikendeera. Sijja kusobola kubeera nga nsukkawo nako ero. Mwabali nnyo mwebali eddala Hadija n'akakande mwanyinaze nkutumiddeko awo mu ministry n'omukyala Meriya Chambadde. Webali nnyo mwebali eddala nako ero. Ku kamera mbadde ne kisegerwa Michael atenga atemateme ifananyi program eno okubeera nga tuweko bulungi nnyo mwana mulenzi amanyiddwa nga Sadati Jonju bakama bange Robert Semakula webali nnyo webali ddala mukulu Serunkuuma Kagwa webali nnyo ttiimu yonna yonna ekola ekisoboka okuleka program eno efuuka makula akumata kumi na mpeera Ayi Ssaabasajja Kabaka Wangala.